Okay, ne wankubadde abantu bakyagenda maso nokkaanira kye muyita scientific campaign. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera tuli ku Ugandan lifestyle nga bulijjo okubanga tukutuusaako byolina okubanga omanya. Luzero 7788 7795 bebanaffe aba Rose Construction bakolako ebyokuzimba. Alright, katutandikireko ku Bobi Wine agenda maso n'okubanga akakasa ddala nti he is ready for what we call scientific campaign. Okusinza ku bibino bino n'ebigambo ebyajjawo, ebigambo ebisinga bino ebya scientific election isimaya campaign byajja oluvannyuma lwa electoral commission okuteekawo nti corona yitiridde, teri kuddamu kukuŋŋaana, tetugenda kuddamu kukuŋŋaanira wamu olw'obulwadde buno. Tulina okubira nga campaign zaffe nga tukozesa radio, TV, saako n'emikutu gimigatta abantu bagyemuyita social media. Era nekireeta ebigambo bingi nnyo olw'okuba nti kigambibwa nti betulina tebiwera. Okusinziira ku statistics ziraga nti mu Uganda tulina radios nga 292 Uganda yonna. Ekyokubiri, tulina TV nga 36 mu ggwanga yonna. Ekyokusatu, abantu bali 2.25 ku 2.5 abalina amasimu, only 22 I think there be balina amasimu. Era kigambibwa nti abantu 15 million bebuka abasobola okwafoordinga internet ne bagibeerako. Okusinza ku Bobi Wine agamba nti bonna bonna abantu abali ku internet bavubuka okusinga. That's why ne baka politicians bangi nnyo ba resortize towards internet. Yagamba balina obuwagizi, balina obusobozi, balina n'obugoberezi obumala ku mikutu gyonna egy'enjawulo, Twitter, Facebook, YouTube n'awalala okusooka nga bakuba campaign zino. Naye agamba nti nedda si bamativu, lwaki? Olw'ensonga nti ensi tegenda, abantu majority tebajja kusobola ku receivinga obubaka bwa kulonda era nga abantu bangi bawulidde. Ekirala akulabinga agamba nti radio zino engejezi nti esinga obungi ziri owned by NRM people, naddala ba MP ba NRM basinga radio zino, nekirala radio zino ziriko omukono gwa government nti bajja kubasumbuwa nnyo, naddala bali mu position tebajja kuweebwa mukisa kukyazibwa ku radio zino. Kyekimu ku bibatabudde ne bwankubaddala ga ntatidde kalulu kano agamba nti basobola kubanga basobola okuba ekikopo paka lwe bakituusa lwe bakyagala. Naye ate abalala batalina maanyi nga bo okitegera, agamba nti there are possibilities okkenda ng'otuuka ku radio nga bagamba nti time yonna eriwo yaguliddwa, obudde bwonna obuliwo bwatwaliddwa bannaffe abali mu opposition side, oba okitegera. So eyo y'embeera eriwo ne scenario eriwo ku bannaffe Bobi Wine. Naye nga yagamba mwetegefu nnyo ne bwankubadde akalulu gavumenti kakalubizza ekayisiza walala nnyo, naye bali ready era bagenda kukeŋŋanga bulambirira, oba okitegera. Ne bwankubadde yajja kukeŋŋanga naye akuga nti ebiriwo ebyetaagisa, ebikozesebwa, radios, emikutu gimigatta abantu tebimala kukola campaign zino, era nga bakyapiringa bakyagenda maaso n'okusaba electoral commission eyongere ekyuseemu ku ndowooza zaayo. Actually embeera kati mwetuli electoral commission yeegamba ekyo, naye nga okusaba ku mawulire gempuli ya government position baagala okulonda kunna kiri kwongezebweyo ebbanga. Abamu basaba state of emergency erangirirwe, abamu bagamba okulonda kwongezebweyo okusobola okuba nga abantu bafuna information emala. Era nga twogera kati internet eti flooded by ebintu bya politics okusinga bye biriyo, buli omu buli waali share for me nsaba kalulu, bangi batuukirira, bangi batuweereza obubaka okusobola okuba nga twakubira campaign zino. So y'embeera eriwo, nze wa Emmanuel.